Singa mida muve mwana rogo. Mure medde mwana rogo. Ensi yatambula dda tuli ku digito. Ateka kati mwe muja abana bakugamba. Teri alimira mu abana batunulire balabe dduka balina ennaku. Ebyo babiyambaza nnaku simirembe. Kubanga teri muntu yazala mwana wo mulungi bwatu. N'omuleka agenda ayita obwereere nga tebamwanjulanga wo. Kankubuli abantu abayita obwereere balina kuba bafumbo. Ata bafumbo nga bamusalawo ebyo obwereere abwambalira bbaabwe ewaka Bumasu. Ne kati obwo bwe bagenda okusaba emirimu n'agenda bwereere gwasaba omulimu n'asooka mmuza bajjalibu.